obanga ozadde ng'oli nakawere, obutagaziwa kubanga emmane eyo bweba eyiseemu omwana muganda wange, omukira n'omwana tebikwatagana. Emmane eyo ng'eyiseemu omwana, buli w'otuula nga ddira ekisinziiro okifumite nga mu kituli, w'otuula nga wansi kikuyambako okufunda munda. Bw'obanga omaze okuzaala, ddira nga obusa bw'embuzi obuteeka ewantu obukumeka akaliroliro, otuule omukko oguyingire munda, gufunze munda oli mu lubuto. Omanyi buli w'obeera ng'ozadde baneemulekeraawo okufunza kuno kungulu kuno, kubanga buli w'onoofunza kungulu omusajja ajja kuyingira wano ewakutti, olaba ewakuttaawo wano waneene ekituli ekyo, naye ng'eno waasami weewati kusegera. Kati omusajja oyo ajja kuba alebera eno muki munda, eno wansi wajja kuba walebera, naye ate nga wano waggulu wano wano wakutte. Kati omusajja ajja kuba takufiiringa, oba kitegeera, ajja kuba takufuna. Naye buli w'ofunza emmana neyeefunza nayo nalangena nga wafunda, nga neno wafunda, omusajja ayingira ng'abeera akuwulira buli kadde, buli kadakiika aba akuwulira, aba akaaba kimu, Maria, oh, Maria, oh, Maria, Maria, my mistress, Maria, mjango mpeko, Maria, mwekiro kyonna kyonna ne bamusulanga wamuzina balalalalalala banange.